Muli ku Ugandan Lifestyle, amannya nze Sigaba Mulishi, mwebale kulaba ku ssanu okugoberera. 0709 685 8522 enamba gy'osaanidde okuyita ku gwenna ayagala okujjanjaba obulwadde bwa ulcers kossa n'okusala omubiri oba omugejjo. Kati nno nno abantu mwenna mwenna abakolera emitala w'amayanja oba ebweru w'eggwanga okusingira ddala mmwe abali mu Middle East, that is Saudi Arabia, Dubai, Oman, Jordan n'endala nnyingi eziri awo. Prime Minister oba Saba Minister omukyala w'ekitiibwa Robina Nabbanja ku lunaku olw'omukaaga ng'asinziira ku ofiisi ye yawadde ebiragiro ebikakali era ebizibu ennyo eri abo abalina amakampani nti kampani yonna eddamu okwemulugunyizibwako ng'omwana tesobodde muyamba, ng'omwana yafuna obuzibu ng'ate ayita mu yo kampuni egenda kubeera ng'eggibwako layisinsi yaayo. Sinakindi, nammwe abamu abagikulembera mujja kubeera nga mukwatibwa olw'obulagajjavu. Kiregeeza nti kino ekintu singa kiba kiteereddwa mu nkola, buli kampani yonna gavumenti gyerabika okubanga ewadde layisinsi egenda kubeera ng'etunuulirwa n'eriisa ejjoji. Kasita okola ebyo ebitali mu mateeka oba ebitasaanidde, mwatu bagenda kubanga bakuggyako layisinsi. Sinakindi, oyinza okomekerera nga oli mabega wa mitayimbwa. Ebyo bigambo bya omukyala Robina Nabbanja. Yes, omukyala oyo Prime Minister. Bwati asobodde okubanga ategeeza ensi oba abantu mwena mwena abawangalira mawanga g'ebweru nti abantu mwena mwena abakolako obuvuyo tugenda banga tubajjako layisinsi n'obakwasa omukono ogw'ekyuma. Kale briefly, nakulale lwa mukaaga Buddu nerabika okubanga ekuba buwekula goro zaabadde 2-0. Era waneno omuwanguzi ng'asobodde okubanga yeewangulira obukadde 12 eyo ye Buddu, buwekula nevaawo n'obukadde 9. Yes, katika kati abalala abazannyi omupiira guneno kwabaddeko tiimu ey'Bulemeezi kogatta ne Mawokota. Era nga waneno Bulemeezi yasobodde okubanga ekuba Mawokota goolo yabadde 1-0. Bwetyo Bulemeezi nebuukawo n'obukadde 7 ate Mawokota nevaawo n'obukadde 5. Mawokota yabadde wansi w'omwami amanyikiddwa nga Kayima Gabriel Kabongi. Yes, katika kati ekyenjawulo ekyabadde muguno omupiira, waliwo omusambi amanyikiddwa nga Bruno Bunyaga. Ono yali yafiirwa muwala we naye teyasobodde kubanga muziika kuba yali yafa ennaku 2 emabega ng'omupiira guno tegunnabeera obanga tegunnasambibwa. Naye mwattu teyasobodde kubanga muziika ng'ayagala asooke amalirize mission. Buddu asobole okubanga etimpula buwekula. Bwatyo bambi kawalake akato bwe kati akanyirivu kasobola okubanga kava mu bulamu bw'ensi. Ne bambi olw'okuba ono yali ali mu nkambi teyasobola kuddayo, n'agamba waye kansooke nsamba omupiira guno eno ate tulabe ebinaaba biddako. Era bwe batyo yasobodde okufuna omukisa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Empologoma Magulu Nnyondo Cuucu okubanga amwambaza omudaali kossa n'okubanga mwattu okumufeesingako kiba ky'amaanyi nnyo okubanga batono nnyo abakituukako. Bwe batyo ne basobola okubanga omupiira baguwangula. Kyalibadde kibi singa Buddu teyawangudde ng'ate omwami ono teyabadde ku maziika ga muwala we. Newankubadde era nakyo si kye kirungi ekiri awo, naye munnange bwe kityo we kyalese okubanga kigenda. Bwekula eno mwattu emirundi mingi nnyo ng'etuuka ku fayino wamujjukira awo ne mu 2012 nsobola okubanga etuuka ku fayino n'essaza erya Bulemeezi. Era Bulemeezi n'egikuba goolo 1-0. Era waneeno yali wansi w'omutendesi amanyikiddwa nga QB. Era tebyagenda bulungi. Kati webito we byatambudde sides eyo mwekuumire ku Ugandan Lifestyle. Amannya nze Ssegaba Mulishid.